Abasiraamu, ekikolwa kye mukoze olunaku olwaleero ku kasozi Kampala mukadde eky'okufulumya Haji Abudulu Kiyimba nga mumukutte jjeeke ng'omubbi w'akasimu yuguyugu ne mumukasuka ku poliisi potolo eri wansi mu kabanga ly'ababbi gye babeera kinsanyusizza nnyo. Kiraze nti bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule. Abasajja bano ebbanga lyonna babadde nga bajooga ensanafu ne bazirinnyamu ng'ensanafu zibalese, ensanafu nga tezibaluma, naye ate laba we baddira obujoozi obusinga okubeera obwa waggulu, ensanafu ne batuulamu ntuule zitandise okubabojjogola. Omanyi kiyinza okubeera kaleekaleko singa ojja n'obba emizigo taata gye yandekera, naye ate singa obba ettaka kwe twaziika taata ng'era olina n'enteekateeka ezirisendawo, awo nva mu lusirika ne nzija nnwanirire ebyaffe okuli n'amalaalo ga kitange. Abasajja bano ebbanga lye batundidde ebintu by'Obusiraamu, emizikiti gy'ebbali, poloti z'ebbali, ebyobugagga by'Obusiraamu eby'ebbali, Abasiraamu babadde nga basirise kubanga bano babadde tebannatuuka ku mutima mukulu. Naye bwe baatuuse ku mutima omukulu, kabonero ak'essimbalala nti ekitegeeza Obusiraamu mwagala bugobera ddala mu Uganda, kubanga toyinza kuŋŋamba nti oyagala Obusiraamu mu Uganda naye ng'ekitebe ky'Obusiraamu ekikulu oli mu kizannyirako. Tolaba nti Obukatuliki tebuzannyirwako ne bw'osonga busonzi mu ekereziya yeeri ewaffe eButambala, ne bw'osonga mu y'eMawokota, ne bw'osonga mu y'eGgomba? Oba kiyinza okubeera kaleekaleko, naye gezaako osonge kasozi Lubaga lw'ogenda okulaba nti ate Omukatuliki tazannyirwako. Bo bannaffe Abakatuliki n'ebyo ebyewala tebakukkiriza bisongamu, naye ffe Abasiraamu ebyewala babadde nga babitwala nga tusirise busirisi. Bamaze okutuuka ku mutima omukulu, tuvuddeyo twerwanyeko. Si kibi, lwakuba tugenza okutandika okuzuukuka ng'obudde bukedde. Mw'ab'e Kampala mukadde, ebigambo bino byenjogera Sheinumu Zatabate yabyogera dda. Sheinumu Zatabate yatandika dda okulwanyisa obukulembeze bwawo, ne muvaayo ne mugamba nti alwanyisa Busiraamu bw'e Kampala mukadde. Obusiraamu bw'e Kampala mukadde bulina njawulo ki n'obw'Ekibuli? Bulina njawulo ki n'obw'Ennakasero? Nga bwe baba baziina bonna bagamba Allahu Akibaru, nga bwe baba basaala bonna bagamba Allahu Akibaru, nga bagenda ku biyungo eby'enjawulo. Sheinumu Zatabate talwanyisangako Kampala mukadde, yali alwanyisa bukulembeze bw'e Kampala mukadde, era bangi mwamuwalalira ne lwe yafa mwavayo ne mugamba tuwonye ekibambulira. Naye nga bwe nabagamba nti Nabbi taba w'amaanyi gye bamuzaala, olw'okuba nti Muzaata yakuliraawo mummwe abasinga, abasinga mwakula naye, mwasoma naye, mwazannyanga naye, mwanyooma ebigambo bye. Kakati Mukama ayambye, Sheinu Muzaata batte amaze okuyingira kabbuli, bye yayogera mutandise okubirabako. Munsanyusizza nnyo okufulumya oyo gwe mufulumizza Kiyimba, lwakuba gwe mufulumizza si ye muntu omutuufu ow'okufuluma, oba si ye yekka abadde alina okufuluma. Gwe mulese munda ate ojja kwesanga nga y'abadde alina okufuluma, kubanga oyo mumufulumya n'abalinga Kiyimba muba mubafulumizza. Muli balwadde ba ntunuka, naye eddagala ate mumize lya nsalika, oba muli balwadde ba kansa, naye eddagala mumize lya mutwe, kansa agenda kubatta. Ekizibu kikyali waawo munda. Nkiddamu, ekizibu mukimanyi, temweyisaako. Ekizibu ekyagala osenzaawo ogwo omuzikiti ekitutte ebyobugagga by'Obusiraamu ebirala mukimanyi, naye mwebuzaabuza. Sinakindi mwagala siga kifaananyi nti nammwe temwakitutte for granted ekyokusinga ekitebe ky'Obusiraamu ekikulu. Kakati musazeewo ono gwe muba mufuula saddaaka. Yes, mukyamu, naye saabakyamu ali awo munda. Ekizibu ky'Obusiraamu mukiresaawo munda, muleke kweyisaako, muleme kwebuzaabuza. Ekyo nga temunnakifulumya naye muligoba Abasiraamu bonna awo, ebizibu byawo tebigenda kuggwawo, emirerembe egiri awo tegigenda kuggwawo. Nabagamba nti olumbe lwe lukuzinda ne lukuttira omwana asooka, owokubiri, olumbe lwa mulangira oba luyita olukusense, malaria mu lujungute, mu lunyanyimbi, oyina kutandika kugema baana basigaddewo kubatangira endwadde ereme kuddamu kulya bano abasigaddewo. Kakati olunaku olwaleero eno gye mufulumiza si endwadde y'olukusense, kubanga edda ng'olukusense bwe luzinda amaka luyinza n'okutta abaana ababiri, oli n'aleeta abasawo baloza abaana bange ne lweyongera okutta. Kakati awo mugenze mu ssabo ku ndwadde y'olukusense, era bingi bikyagenda nga temunnajja lukusense alwo Kampala mukadde, bingi bikyagenda nga mubajje okyamuli ne Kampala mukadde. Wallahi ya Mungu, ne bw'oligoba n'ogoba baimaamu bonna, n'ogoba abawalimu, n'ogoba abazinyi, n'ogoba abakola ki, tewali kigenda kukyukako. Fayini, mukoze bulungi okugoba ono kuba be bayambako oli, naye ng'oli temunnamuggyawo. Muyizza enkima, temugenda giryanva. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.